Ngutidde omusajja ng'ali ku mission, bajja ne ssente ng'amanyi bulungi nnyo nti oyo omuwala ayinza malawo ssente nga mmeka. Nti ndowooza refra gyamalawo obukadde nga 5. Kati buli w'osaba ssente ng'olowooza omusajja mugagga, kumba atoola ku bajeti, ali ku bajeti yagira ku mission. Ng'akuwaayo 5, akuwaayo 5, akuwaayo 6,000, akuwaayo 10. You think wagudde ku mugagga, kumba omugagga ono alina mission. Kati agenda okulaba nga ssente zikendeera, olugira ng'atandika kubeera nga yali akuwa 5 nga gakendeeza. Bali jjukira omusajja yenna yakutandisa ku ssente ne bw'anaaba nga yali akuwa 5 leero n'akuwa 10, n'akugamba ebintu tebitambula bulungi, ne bw'anaaba oba takikugambye, you will think that ajja kuwa ebintu just byesibyemu bwesibye. Kumba ali ku mission. Mission ye bw'amala ogituukiriza, abamu toddamu na kubawuliza. They switch off their phone. Bwe baba tebaziswitchinze off nga abantu abo obeera obakubira nga bakublokinze ku buli mukutu. Bwe bawulira eddoboozi lyo ng'obakubidde ku nnamba endala, they block. Ate abamu abasajja balina obusimu bwabwe nga bwakutula ezo ddiiru. Ng'olumala ejjukutula bw'atyo, baakusiize siriimu oba akweyambululiddemu oba akutaddemu bitambo, ng'essimu evaako toddamu n'agikubako nga kweri. Ne bw'ogenda mu kampani n'ozitrakinga n'ogamba bishubishu, nga ye gwe gw'omulimu gwe. Okwagala essente abaana ab'obuwala nga tetukyali kulaavu nakyo kitwonoonedde nnyo ate obulamu bwaffe. Because you love someone for money, era ssente n'azigyayo n'azikuwa, naye nga ssente z'akuwadde tezisobola na kubeezaawo bulamu bwo for the rest of your life. Obanga ssente z'akuwadde tezisobola na kujjanjaba kirwadde kyakutaddemu. Bino tubyogera n'obiwakanya ali eyo, because totukangako mu your situation. Bino tubyogera n'obirabanga, for me what I want is money. Ssente bajja zikuwa, naye mukwano olikyuka n'okaaba amaziga nga ne ssente ozirabakawo wezityo. Yagala omuntu, love will, like a goal for money, love will come. That is why to live a single mother, oba muli ba single mother. I'm not a single mother, by the way. That is why muli ba single mother, because you go for money, omusajja n'akukozesa n'akufunyisa n'olubuto n'adduka, and then n'osigala n'akaana ngate n'obuyambi tofuna. You get it?